N'okwanjula mikwano gyange wano benina wano eno. Ah, pano ndowooza yajjudde dda. Eh, Nange wetuli, kantuule. wetuli wano. Ssebo, amannya go gwani? Erinnya Bukenya Majidu, senior promoter, nga ndi muwagizi wa Vipers Sports Club, ttiimu esinga okukuba omupiira ku lukalu lwa Uganda wano ne Africa ne mu East Africa wonna. Naye banaye mwejubisa. Mwejubisa. Sikwejubisa, Aba sikwejubisa. Vipers, naye omanyi ekigambo Vipers kyekitegeeza? Ah, so kimpa kukinyonga okimanyisaamuko, osobola okwongera Ekigambo okukimanyisaamu. Vipers okimanyi nti kika kya musota? Gubojja bubozzi, venom. Ate kasita gubojja, buba bufuuse busagwa, venomous. Mubojja Bubojja bubozzi. Mubojja mu mupiira. Mupiira, kasita gugamba nti mupiira, Viper Sports Club ye ttiimu esinga wano ku lukalu lwa Gwe Uganda. Musota ogusinga okubojja Okubojja mu Premier League ya Uganda. Mu Premier League ya Uganda Bojja ne ku kubabojja. East Africa ne mu Africa. Genda eri. Ono guy kansokoleke nzireko o Express. Ono guy atulimbalimba. Sibalimba. Atugamba Vipers Ogwo omusota gugenda babojja bo ng'abawagizi baayo n'abasambi. Eh, sokoleke, tonneeyanjula mannya go. Amannya Semandaki Mukaona.